Gwacha agenda maso n'okubeera nga uza gocha news update tugenda mu bungi munaibya abitexi bibi chakina maso n'okubeera nga bibi ja gweno nkuba cheyo andate wandibadde wetaga okubeera nga owuliza video eno nadale wasemba anti gonna tubikuleetedde ebiri kuba nkuba cheyo namu ebiri mu katambi kafao tukaina n'amalala manji babi chagu yani bambi bamutu ala speed make wine byonna bingi n'ebirala bingi kati nno katubeere nga tutandikirako nate wali ewa abe Abitex Musinguzi eranga ono china yukula bambi yali yagenda maso na tena abiranga ategeka ekivulu ekyali ku Freedom City onako regulo yagenze maso bambi ne babanga bamusomera emisango ejiwera dala 12 naye wabula naye era achebuza eranga abantu banawe bebuza nti chi banene chifo bo bachali bacha agenda maso n'okubeeranga bali bwelu kubanga bebavunaanyizibwa na olukimu ekyaliwo kale katumusabire ate bambi emisango egyo abeerenga agivuunuka ebyabitex nabyo nga tubitadde wabbali ate omuyimbi make wine ate kitekakasizanga oyagenda maaso nate n'abeeranga abojjako ebbali era yogayoga n'afunayo ezadde omukulu eno abadde takyava mawulire oluvannyuma lw'okubeera nga yagenda maaso nate n'abeera nga addamu akayimba ke akamanyiddwa nga mwali banampozi wali ne ate ne Beki ate nga essaawa zino ke kali kwokya nga enjongera ya leero ye first lady onono nga Bobi Kyagulanyi ate abaana naye tebamuli bubi bamutwala speed ebyo kambenga mbikoonako bukoonyi china jukirwa nti mabiga kawo ebyo kambenga mbireka mbikoonako buko hai nga tukyagenda maaso n'okubeera nga tukungubagira ate blaza ono ate china jukirwa nti yabadde blaza ate nga faza heye yasoko kubeera nga funa ht wecho mu bannakaloli brothers ono no kitukakasizwa nti oyagenze maaso nate n'abeera nga afa n'ekirabo ekyobukadde asatu bwe yali yagenda maaso n'okubeera nga ateekawo eri omusawo w'ekinnansi yenna eyali akakasa nti asobola okubeera nga ate akwata ejjembe ono wabula zino oluvannyuma lw'emyaka egiwerako yafudde nazo nga tewali musawo yenna afuddeyo okubeera nga akakasa ekyo zonno wali endiga z'abasumba oba abalokole nabo batandise okubeera nga bakaawa era bavuddeyo ne balaga obutali bwe mbumativu oluvannyuma lw'okubeera nga pasito omu onono nga amanyiddwa bugembe oyagenze n'abeera nga asabira abantu bonna ne wabula n'atakoona ku Bobi Wine ekyabanyiziza era ne baleekanira waggulu okutuusa nga ate bugingo ate agenze okubeera nga asabira Bobi Wine kambenga mbawa akatambi ako ate oluvannyuma tugende mu waliwo gwe tutasabidde ani Bobi tetumusabidde emuyimusemi kono tumusabire Katonda wa Ibrahimu ne Isaka ne Yakobo tusabira abo bonna abali ku ludda oluvuganya obakume nga balamu babere n'emirembe abasibe bateebwe abalwadde bawone mu linnya lya Yesu waliwo gwe tutasabidde baweddeyo amina Endiga zita nisogana okuzitegeero yonno muhimbi ono manyiddwa nga wezi ate agenze maso munayi nabiranga proposinga girlfriend we gwe baludde naye nga batetera wezi munayi tukwagaliza birungi byerere anti tulaba sawa yonna tokerita natera okubeera nga litandika okuboobera yonno nga nkugyeyo ate kambenga nkutwalako wali mu bankuba kyeyo oluvannyuma lw'okubeera nga emabega kawona abategeeza ng'endagaano wegenda okubeera nga eggwako era nga ye weyaweddeko era nga gavumenti erimu kubeera nga nate etegeka endagaano empya bingi byogeddwa naye wabula bingi ebikyagenda maaso n'okubeera nga bibula mu ndagaano naddala eno gye batandika okuteekateeka okukola kamere nga nkutuusaako amaloboozi gafaawo tuwagaliza birungi byereere bye tunasinkana mu katambi akanabakazeeko olwaleero nina ebintu byesirabyemu amanya Henry Geoffrey Muwonge bwe kakunyumira njagala okatambuze kubanga bwekyali draft tukkiriza nti esobola okubanga ekyusibwa jjukira tukyalina obudde okuva nga ennaku z'omwezi bbiri lwe lwakumeka lw'olwaleero okutuuka ennaku z'omwezi nga 15 mukyayina obudde okwongera okuteekamu ebintu bino wuliriza
draft je mwafulumiza mtu waddeko justi kasamambizo owa mtu waddeko sanyu lya musala fenno tutunulira musala era sigwe tuetaaga ebintu bye tuetaaga nambe betubanga tukyatambulira kafala system nga tukyatambulira mu mbeera nti nga ne ka draft yakafulumye sina wenda bye konti boss ateko compensatinga family ebeviridwa ko mwana wayo kubanga lwaki tukoyo kubanga tulwana kulabanga tuzaya abaana bafa abatuvudde ku bulamu bwenseno nga company zikwata byoya byanswa nga tezina nekimu kyezifuna eyo namba namba bibi. Twayogedde ku insurance cover kyetwetaaga kye kino twagala buli mwana ali mu Saudi Arabia nga ali mu contract afune insurance card nga card eyo ne bwaba agenze mu ddwaliro asobola ku accessing medication nga asobola okufuna obujjanjabi nga tebamusaze musaala gwe buli mwana kyali mukakaseeko nga boss we nga bwe kiri etteeka nti oyo mwana alina okubeera nga afuna ikama ate olumu nga n'abamu tebaba nazo kati kibeere etteeka nti omwana ali mu Saudi Arabia akolera mu nyumba omwe oba akolera mu kampani yonna afuna insurance card nga afuna ne abelenga afuna access eri eddwaliro eyo namba ate nga tasalibwa ssente kuva ku musaala gwe kubanga teeka bosa alina okumusasula n'abanga ate amujjanjabisa n'omujjanjabisa namba bbiri wuliriza bulungi namba bbiri betugenda mu article namba 13 otunulidde oba bataddewo ndowooza libadde guni lya kusatu nga bagamba nti omwana alina okubeera nga akolebwa kye bayita akaunti nga bamuguya wa akaunti olaba bosa akuwa sente muddakike ate namana nazikujjako nazikwewolako ate olwo nga afunye access agende nakolera banka oba nakugulyawo akaunti mu banka abantu